Yo, Ugandans, guess what? I'm going to California. I'm buying my ticket. I phoned Chameleon in the airport terminal E. Chameleon, Omanika Tonga, who your mama, Humphrey, Palazzo. No, Uno, Musanze, Uno. And I love you, boy, man. Think twice, man. I love you. This guy, Bane Momusasi, Chameleon, I never have visible video to be sorting only day. Then Chameleon, people love you. Kitufu waluo musango atukunda nina oba nina Rose kia wana na ingizo musango ya gulao musango oba okumubako motoka ye kigambibwa nti ye mu myaka 2020 December bagenda mu bonde mu neba lambula motoka nebasima motoka emu Mark X namba UBF 516C neba waguza milioni abiri mwemu 21 million. Nibasasula ko kitundu obukade 10 balance ne sigalawo. Ngaba bade bawandika agreement. Agreement eri kumanyaga Nina Rose. Anti ye yagula ki? Yagula motoka. Daddy Andrea yalinga omujulizi oba witness. Nina Rose ye ku statement ye agamba nti yafuna ssente balance ebadde sigaddeyo nakikwasa Daddy Andrea agenda sasule amaleyo kiri okusasula ssente gibadde gibabanja ndowoozaawo kyekiseera Daddy Andrea yakyusa ebirowoozo ne bamuwa kaadi ya motoka kumanya ge yena dayo nabulira Nina Rose ngeri yamaze okusasula motoka ne batandika okukozesa motoka naye ndoze bafunye obutakanya kigambibwa nti Daddy Andrea ya sindika mukwano gwono andagende asabe Nina Rose motoka koleki bagala kujikozesa naye okuvolwo motoka yakolaki bajibuza motoka yavula atulero juzi Nina Rose yatutukirira nagulawo omusango eyokubbi eyokubakoki motoka ye netutandika okukola okunoonyereza kituufu netusanga nti kaadi yakyuka yali kumanya ga Ojambo Alfred ba Daddy Andrea nedda kumanya gw'omusajja omulala gwe bayita Bernard at Bernard yomutufu kati ye alina card ne motoka kubanga yagula ku broker twakwata broker oyo yaguza motoka naye nakakasa ata kitufu motoka bagindetera ne card ngeri mumanyaga Ojambo Alfred
nange ne nkakasa ati motoka ye ne kola ki ne tunda motoka kati kino kirabika nti waliwo Nina Rose ne Daddy Andrea ngeri tebakwatagana bulungi naku zino tugenda kubatuuza n'okulaba nti ensonga zino tujigonjola naye musango gule wano ku CPS kamu.